Nkwandiza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera updates nga twetegekera akalulu k'omwaka g'2026 omukulu General Muhoozi Kainerugaba eyali asuubirwa okubanga ate ku mulundi guno wakwesimbawo ku bwa pulezidenti oluvannyuma lw'okubanga Yoweri Kaguta Museveni afuzza eggwanga lino erya Uganda okumala emyaka mingi kati bangi baali basuubira nti omukulu General Muhoozi ate nga first son ate nga CDF wakwesimbawo ku bwa pulezidenti era General Muhoozi Kainerugaba yagenda maaso n'okubanga ate awandiisa ekibiina eky'ebyobufuzi ekya PLU era omukulu ono yali asuubirwa okubanga wakwesimbawo wabula yavaayo n'alangirira n'agamba nti si wakwesimbawo ku bwa pulezidenti n'agamba nti kitaawe wakomawo era addemu afuga eggwanga lino era ajja kudda yeesimbewo ku bwa pulezidenti era omukulu Yoweri Kaguta Museveni yagenda maaso n'okubanga ate yaddamu n'akima kaadi ey'ekibiina ekya NRM era n'aweebwa akakisa nate okuddamu okwesimbawo ku bwa pulezidenti okufuga eggwanga lino erya Uganda. Kakati General Muhoozi Kainerugaba nate avuddeyo n'ayogera ku nsonga z'omukulu Bobi Wine n'ateekako akakwakulizo n'agamba nti ajja kusapootinga omukulu Kyagulanyi Ssentamu singa omukulu Kyagulanyi Ssentamu amusasula ssente z'amubanja. General Muhoozi Kainerugaba ate ono nga ye first son nate azzeemu okubanga postinga ku social media ebintu ebireetedde abantu okubanga ate beebuuza ebibuuzo bingi nga bano boogera obwama ku tweets omukulu ono zaagenze maaso n'okubanga apostinga. Omukulu General Muhoozi Kainerugaba azzeemu nate okubanga asekerera omukulu Kyagulanyi Ssentamu. Wine go and stand for LC3 in his country of origin Burundi. I will support his campaign. Bw'atyo agambye nti omukulu Bobi Wine agende yeesimbewo mu ggwanga erya Burundi eyo gy'asibuka ajja kuba amukkiriza okubanga nate amuwagira ajja kumuwagira singa yeesimbawo ku kifo ekya LC3 wakumuba mabega naye wakugenda maaso n'okubanga ate amuwagira akalulu ke akalina. Kakati Twitter eno agenze maaso n'okubanga etabula abantu bangi ku social media abamu nga si basanyufu n'ebigambo eby'omukulu General Muhoozi Kainerugaba. Bano balaga obutali bumativu, balaga obusungu, balaga ennyiike n'ebigambo bino ebirimu okwawula mawanga n'obutawa kitiibwa omuntu era abasinga balaga nga kirabika wandibanga waliwo okulwanagana wakati w'omukulu Kyagulanyi Ssentamu n'omukulu General Muhoozi Kainerugaba mu ngeri ey'ebyobufuzi okubanga ababiri bano bagenda maaso n'okubanga ate tebakwatagana. Kakati Bobi Wine gwe tumanyi obulungi nga pulezidenti w'ekibiina ekya National Unity Platform His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga musajja Munnayuganda ava mu Buganda era nga musajja amanyikiddwa nti muyimbi wabula ng'ate politician nga yayingira ebyobufuzi. Kakati omukulu Muhoozi Kainerugaba yagenze maaso n'okubanga amuvunaana okubanga ava mu ggwanga erya Burundi wabula yeefuula ayagala ennyo eggwanga lino erya Uganda era n'agamba nti ekifo tasobola kubanga abeeringa nga abeera flag bearer ow'ekibiina ekya National Unity Platform nga ayagala ofuuka pulezidenti n'agamba nti ekyo takisaanira. Muhoozi agambye nti ekifo ekimugyamu ekimugwana kyekifo ekya LC3 era singa yeesimbawo aweebwa obululu. Kati political observers abasinga bagamba nti ebigambo bino ebya Muhoozi Kainerugaba bigenda maaso n'okubanga ate binyooma omukulu Bobi Wine n'ebyazaakula bimunyoomera ddala era omukulu General Muhoozi agezaako okulaga abantu nti omukulu Kyagulanyi kyakola takimanyi era kyakola takisobola.
Guno si gwe mulundi ogusoose ng'omukulu General Muhoozi Kainerugaba agenda maaso n'okuba ng'ate atabukira omukulu Kyagulanyi Ssentamu emirundi egiwera azze amwogerako ebintu eby'enjawulo ng'amuvunaana okuba ng'amubanja ssente nnyingi. Era omukulu ono Muhoozi agamba nti ssente ze yawa Bobi Wine azimusasule, singa azimusasula ajja kuba nga alekeraawo okuba nga amutabukira ku social media. Abasinga bagamba nti ebigambo bino eby'omukulu General Muhoozi Kainerugaba byandireeta enjawukana mu bantu olw'enjawukana mawanga ng'abamu bajja kuba ng'ate beerabanga abava mu tribe ezimu n'abalala mu tribes endala ate nga bannabyabufuzi abasinga akalulu 2026 ng'abasinga nno ddala tebasobola kuba ng'ate baawula mawanga wabula omukulu ono General Muhoozi Kainerugaba agezaako okuba nga anyigiriza omukulu Kyagulanyi Ssentamu okuba ng'ate baako kyayogera. Omukulu Kyagulanyi Ssentamu tanaba kubaako comment gy'ateeka ku bigambo bino eby'omukulu General Muhoozi Kainerugaba n'oluvannyuma lw'okuba ng'ate General Muhoozi avuddeyo n'agamba nti alina ssente z'abanja Kyagulanyi Ssentamu newankubadde tanaba kunnyonnyola engeri gye yamuwaamu ssente yaziyisaawa zaali zaaki n'ebyo byonna tebinaba kuba ng'ate bitegeerekeka. Stay tuned and don't forget to subscribe. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor,